Kubanga tulina enkuŋŋaana endala eziwerako zetugendako. Njagala twanirize okusoma Mutasi Mpuuga naye wano. Asobole okulisoosowaza bafunire ssente ziri dambulula. Bwe twali tuyita ku bavuzi ba loole, abantu abatonotono mwamusaba nti naasebo webale nnyo okutuukiriza kubanga mwasuubiza nti abantu bammwe balina okulima. Era abaloole lisiti yaabwe bagiwandiika neetuuka mu ofiisi y'omukulu, naye nga tonnaba n'emmwanyi zeesangiddwa nti era tuli bakuzigabanya bwe bandaba, naye ate si ze mmwanyi zokka. Omanyi abantu abasinga ebiseera ebisinga balowooza okwogera ennyo olwo oba otegeera, ate nga ffeemu togifuna bw'otyo. Abagenyi baffe mwenna abatukyalidde akawungeezi ka leero. Nze Godfrey Muwanguzi, ssentebe w'ekitundu kino. Ag'abalokole gali abiri. Obufunze ebyo bye bimu ku ebyo. Tulina ekyamazima essanyu lindi bubi kubanga bakadde bange ba honorable ba councillors tuli basa abo be bamu kubatukwasizaako ebyobulamu naddala ebitugattira awamu ng'abatuuze. Tulinamu essomero lya gavumenti Nyerere Primary School weriri awo benkulembera nabo. Mbadde nsaba vice wange Kyala Mmere, Mwami Augustine Lubega, General Secretary ow'enkulaakulana n'obutonde Betty Kizza Doola. Akabwayi okubeera omusajja ow'essimba si buli ayambala kamubalera bulungi nnyo. Tutambule bwe tutyo. Njagala basuubiza ng'omukulembeze wammwe mu kukola ne bannange bano abakulembeze. Temukimanyi sanyufu nnyo nga tuli wano olwaleero akawungeezi ka mwebale kuwooma. Njagala kwebaza maaso gammwe. Akabwayi musajja. Tutaasiza ebyalo n'ebyalo mu site muno nga basengula abataka. Naye gye siri omukyalo ono ng'abeerawo nnyana namutuma IGG alabirira ebintu by'abataka. Heriman oyo nno akutudde mugongo yavuganga eggaali z'empaka n'awangula abantu. Ataakulaba ono mu buyige era okuba nga mwamukutte. DF Real change. Real change. Real change. Act now. Yogera bulungi nnyo. So mu bwangu DF ezze okulabika nga tukwebaza. Abavubuka bano waliwo abanominatingiddwa nga ku DF waliwo musituke balabeko abaliwo nga babanominatinze mwanominatingiddwa nga mugenda kuvuganya ku bifo by'abavubuka. Mwenna abalala bangi naye okunominatinga kuggwa nkya. Ate abakadde tulinawo abakadde bange mwabatadde mumbeera n'abakadde bangi wano navaawo nkozi olukiiko lw'abakadde bonna temubaleese kufuna mwanyi. Kale abantu bali mu registers. Honorable Kakande, jangu oyogereko. Webale nnyo ssebo meeya owa ssebo omubaka wa Parliament owa Kitera kutya gamba nti temuwulire. Ssebo Commissioner wa Parliament ate Omubaka, abakulembeze abalala mwenna eyo, tuli basanyufu okuba nga tulinamu wano olunaku luno. Mukulu Matovu. Kale mukulu omutongole ogw'okukwasa abantu baffe enkumbi gukolebwa era n'omukyalo kamukwaseeyo. Naye maama kabakwase, abasigadde sente bagenda kuzigaba, buli muntu agenda kufuna. Eba n'agamba nti waliwo afisse enjazi ejja kuleetebwa. Kwasa omwana omuwala. Nze obulumi bwe nnyina si bwa buntu naye bwa budde. Nze nammwe bwe twonoonye nga tulowooza tutambudde olugendo, obudde obwo bunnuma nnyo. Bannaffe abakyala kuboogerako kubanga waliwo ensonga enkulu gye tuzimba ya DF, naye baatumalira obudde. Nabawa amagezi gange n'obudde bwange na buli kimu ne nkibawa, era bukyambaviira mubala batambula kyennyumanyuma. Twali tumanyi nti tusimye omusingi. Omanyi okuva mu nnimiro ng'osimye ebinnya eby'emmwanyi, otaddemu n'ebigimusa, n'osanga kamuje abizibye nga n'ebigimusa abitakuddemu. Ekifaananyi ekyo kirina. Sisobola kukkiriza kusiruwazibwa okusitula abantu baffe naffe tunoonye ku buyinza okuggyako nga ndi kapere. Kakati nze nammwe tulina okugamba nti okay, bitusaze tutandike buto. Twalonze muti ng'akabonero kubanga siwaddeyo obubonero bulala. Twandikutte ettaala, twandikutte boodabooda, twandikutte emmotoka, naye omuti ogwo gulina ebintu bingi. Ekisooka, tuli kibiina ekya green ekikkiririza mu butonde bw'ensi. Tugenda kusonsola abakulembeze okuva wansi. Tujja kuba buli mukulembeze n'anaakuuma oluzzi tujja kuba nalwo, kuba twekengera abakuuma ku nzizi n'abakuuma mu byalo tubeekenge, tujja kubalonda nga tukkanyiza nti ono yajja okukuuma abaana baffe. Ettaka tulina ttono, ettaka terizaala. Olw'okuba terizaala twetaaga tulikolereko ekintu eky'omulembe, omuntu aleme kubeera awo nga alina acres 2 naye ng'ate akungula kitono okusinga alina quarter n'eka. Oyinza okubeera awo nga weebuzaabuza ng'olowooza nti mukazi wange osanga waliwo ensonga emulemesezza okuzaala esobola okuvaawo, naye bw'otuuka ekiseera n'omanya nti aa nti ne bwe naagenda mubagimusa amagi owange tasobola kuzaala kuba talina nnabaana, oyo omuleka bulesi n'abeerawo bubeezi. Bw'oba ddala ng'ekigendererwa kyo kyakufuna baana, n'ofuna omukyala akola ki? Omukyala azaala. Kakati ebibiina by'obufuzi nabyo bwe bityo bwe biri, wabaawo ekintu kye muyingiramu ne mukibeeramu ne mukisoma ne mukitegeera ne mukyetegereza ne mumanyira ddala nti bwe kuba ddala ng'omulamwa gwaffe gwa nkyukakyuka ya ggwanga lino, ate kino tekirina gye kitukola ki gye kitutwala, okuggyako bannayuganda okubeera awo nga balowooza nti bali mu kuvuganya naye nga tuli mu katemba. Nze akulira DF muluka gwaffe ekibisi ne Matanga wano. Olwaleero tubadde wano emukunge ku ggombolola nga ndeese abavubuka ba DF bajjayo empapula ez'okwesimbawo n'abakadde, naye tubadde bakyajjuza abamu nga bamu bamaze obbajjuza akakiiko k'ebyokulonda. Takisi nejja, takisi wezze etandise nti naffe twagala kukola kikujjuza, ne bakola effujjo ne bakwata ebipapula by'abantu ne babiyuza. Kati tuli wano akakiiko k'ebyokulonda wano basibyewo, tetumanyi kye tuddako. Okuddayo empapula okwesimbawo okuvuganya ku kyabakadde nga teyafaaso, naye agavubuka gakawuula gutategedde gavudde gazze ne gaddawo empapula zaffe ku mmeeza yaffe badde batuwandiikira ne bazitwala nga bagamba mu buvuuti bafunye. Babuuza ti mulimu abaana n'ebyana, lwaki bawaako bamu nanka registers, abalala ne batabawaawo. Ne bababuuza nti babawa be bataawadde, ne bagamba nti abenalimu tebafunye registers ate ne baba n'abalala ne bafuna, then ne batataganya okulonda empapula ne bazitwala ne baziyuza. Bayinza okuba nga batutwala nga abatategeera. Abavubuka banyoomerera nnyo oba abakadde, naye ate tubasinga okutegeera kubanga obukadde magezi. Nze natandika okulonda mwaka gw'ekinaana.